Mugombolola ya Nagoje mu constituency ye Mukono zigenze okuwera saa 12 ez'okumakya ng'abagenda okukola omulimu gw'okubala abantu batuuse dda ku kitebe ky'eggombolola era nga tubasanze beetegefu okufuna ebigenda okukozesebwa nga tebannatandika kukola batunnyonnyodde engeri gye bagenda okutambuzaamu omulimu guno era nga baweze okuweereza eggwanga lyabwe. Kulwa tekinologiya tulina okuguma tulabe nga asooka atereere then tulabe engeri gye tutandikamu okukola omulimu guno. Kapizi mwategedde enkozesa yazo bulungi? Kapi twategedde enkozesa zaayo bulungi lwakuba ekizibu kye tulina. Enkozesa yagaanyi naye maapu tunafuna maapu kizibu kyokka kya maapu ebisigadde bino bibadde biwedde naye tunafuna maapu yabifo bituufu inakola ku nyumba eyo household ye. Tetesipesi bulungi yemu tulireeta ebiteeko kubanga ebyuma bino kya mazima kapi baazitusomesezza netuzitegeerera ddala okubanga tusobola okukola ki otugenda okutuuka mu byalo okubuuza abantu naye saawa eno ki yatusibye wano eno badde tukyafuna bino ebikozesebwa byatusemulaeti tulumbe ebyalo mavu I'm going to go to the system. Wabula wadde nga bano babadde bafunye ebyuma bino ebimanyiddwa nga CAPI bangi balabiddwako nga babinyonyogera okulaba nga bikola wabula nga buteerere kitegeerekese ng'ebyuma biganya okusoma mu bitundu ebimu okutuuza lwe balagiddwa okuddayo ewaka olwobalinda olunaku olw'enkya nga bimaze okutereezebwa era wano tufunye omu ku abo bagenda okukola omulimu guno n'atunnyonnyola ekizibu we kiri era n'asaba ekitongole ekya UBOS okutereeza ebyuma bino bisobole okukola emirimu. Twasuze twesuze okutandika okukola era n'abantu batukedde bukeezi naye obuzibu bukyali kuki wano tulaba ku kapiza penti wogenda ku interview wa manual nekuletera eria mwogenda okukolera oba ino ogenda ku optional selecting enyumba eri ku olwedde gye baamaapinga eri ku map naye tujja wano ku select numerated house on the map wagezaako oteekamu okujja accessing ogendako etulaga nti maps ziri completely downloaded ng'era kino kiraga nti saava z'ekitongole kya UBOS zikyalinamuuko obuzibu tezinnaba kutereera maapu yejja gogo maapu ejja netulaga omulizi factories n'ebirala naye wookiriikinga n'ofuna blue icon n'ojja mu region mwokolera tubadde tusuubira nti ennyumba abaakola mapping ze baakola ziba zina okudisplayinga ekibadde kigenda okuyambako omulimu okubeera omwangu nti ennyumba eyo weba olwedde mweri nga bagimapinga olugikirikingako n'ogiselectinga olwedde ekulaga amanya goyo nyini ennyumba era olumala okukola selecting otandikirawo okujuzaamu biki ebyo biba bigikwatako naye olw'okuba nga nti ennyumba zikyagaanya okuba nga system eterera serve eterera n'omuntu yennyini agenda okukola enumeration oba agenda okubala abantu enumeration area tamanyi ensalosalo ze waayitira bo abamu ku balondoola omulimu gw'okubala abantu balaze obumalirivu wabula bagamba nti obuzibu buvudde ku byuma oba ttaabu ezaaleeteddwa okubayambako nga wano we basabidde abantu okubeera abagumiikiriza okutuusa ng'ebyuma bituuse. Teeseteese okubala abantu byonna mu bugubi bwonna oba bulungi oba bubi kuba tuli bannayuganda ate kino kyetukola kirungi kugombolola yaffe tukolera gombolola yaffe tukolera uganda nga uganda bwe tukola obubi gombolola lyaffe lye lifiirwa kuba tuli baana azaalwa b'ennaggojjo ate kyetukola kyakuyamba ffe n'abaana baffe n'abazzukulu baffe tugenderawo okubala bantu sawa yeyo ebikola tumaze okufuna ye Wilberforce Kiribakyo ng'ono kamishona okuva mu kitongole kya UBOS era nga yaavunaanyizibwa ku kulondoola enteekateeka eno mu constituency y'e Nakivuma ayogedde ku mbeera ebaddewo n'atangaza ne ku nsobi eziri mu kontulakiti naddala ku nsimbi z'abakozi ze bateekeddwa okufuna. Abantu abasinga kye njagala okukakasa nti muluka gwaffe guno abasomye era oluvannyuma lw'okusoma tubadde mu musomo okumala ennaku 9 nga bagezaako okuba bangula enkozesa y'obumashini obwo n'ekyokubiri nti abantu abamu babadde used ku masimu agamuseereza
mululimi olwo so abantu balina knowledge ku buntu obwo so bajja kola omulimu omulungi. Guno gwe mulundi ogusoose eggwanga okukozesa ebyuma bikalimagezi oba digital machines mu kubala abantu mu ggwanga, kyokka eby'embi mu bitundu ebisinga ebyuma bino biganye okukola ku lunaku olusooka.